bwe nsoma video ya Bobby teri ayinza kunenya Bobby nga ayiseemu kugambye tasobola kuddaka kuba abasirikale abali ewaka tebaliwo mu guard of honor sabagamba tebamunoonya poliisi temunoonya buli omu agamba temunoonya naye nga ate bali wakaawe ekitegeeza nti tebaliwo okumukulisaayo wajja abadde weesanga ye alina kyamanyi ffe kyetutamanyi so embeera ey'okubeera nga ali eno gyakolera obutambi ereeta buleesi nnaku nze ndowooza abawagizi ba Bobi Wine bonna gye bali tebasobola kumunenya mbu yagenzi kitegeera so I think ne bw'aba ayiseemu yonna yonna gy'anaagenda teri agenda kumunenya ndowooza yange naye nga embeera y'omukulembeze si nnungi nsomye mu ka video kugambye tetutunulira content tutunulire the subject eri mu video that is Bobi Wine endabika gy'alabikamu n'embeera gy'oyinza oteebereza gy'ayitamu ng'eno poliisi egamba teryamunoonya naye nga amaka makuume eno abannayuganda bagamba abamu bamubuuza ozzaako ki yabagamba mu kuba akalulu era ye yalina kusaba kalulu ne mukamuwa oba ne mutakamuwa yakikola mu mateeka kati ebyaddako awo nange byannema okutegeera oyinza okudda mu comment section n'obeera ng'osobola okubeera nga onyinyonnyola gwe kiki olowooza Bobi Wine waayitamu n'agenda e Bulaaya n'abeerako eyo n'asaba oba asayiramu waliwo omuwagizi waayinza okumuvunaana era ye omuwagizi amuvunaana anaatugamba nti ky'omusajja kyatakoze gwe kye wali osuubira kyayinza okuba nga kyeyandikoze kuba yakolaze nti yagoberera amateeka paka we gaggwayo. Ebbago ly'omubaka lumu lwe liteekeddwa ku lukangaga lw'ebinaateesebwako Parliament bw'enaabezzemu okutuula olunaku lw'okuna wiiki eno. Kino kireeseewo akasatiro mu babaka ab'ekibiina ky'NUP era Nampala w'oludda oluwabula gavumenti John Baptist Nambeshe azikubyemu bukiika n'awera nti bagenda kusimbira ebbago lino Nakakongo. Terize mu mutima mulungi ndi ligenda kuyamba oba kutereeza enonda y'abakulu oba abakulembeze ab'omu pate. Lize nga litunulidde official opposition eya NUP awo bo wadde kibiina ekiri mu buyinza kusalawo ani abeera leader of the opposition. Bwe basalawo nde ebibiina bino binnaffe biri mu opposition ate nga birimu ebisinga obungi bisinda mukwano ne NRM kati awo baba balinga indirectly bawadde NRM omukisa kutusalirawo. Wabula bo ababaka abamu mu NRM bagamba nti ebbago lya lumo lirimu eggumba. Tekwandibadde mutawaana abakulembeze okulondebwa ne Parliament lwakubanga bali memba ba Parliament. Speaker tumulonda tutya feba abasinga obungi mu Parliament aba NRM. Naye tetusalawo Parliament yonna eronda. Mu bbago lino lumu ayagala ekibiina ekisinga ababaka ku ludda oluwabula gavumenti kiweebwa omukisa okusindika amannya agasukka mulimu bo ababaka beerondere gwe baagala. Loopu w'ekiseera ekyo eyavaako embeteze eno yani Mathias ekisooka bajja Mathias ku bwaloopu opposition enkadde erina DP buloko lineage ye ya DP yawulira nti Joel Sonyonyi tasaanidde kuba bo balaba mwana muto ebirowoozo byalina bya Robert Kyagulanyi president we era bakikuba nnyo but between you and me omusajja aba disprovince abalaze nti ye first time yogenda mu Parliament naye akoze ku kosasi n'akola bulungi nnyo era okulaga nti akoze bulungi nnyo bye yayogerako Joel Sonyonyi kakati tubirabyeko yayogera ku Uganda Airlines nti erimu emivuyo mingi ne bamuvuma ne bagamba tamanyi byakola era biki tugenzo malako omwaka tugenzo tandika guno omwaka nga President Museveni
agobye omukyalo oyo yali akulira Uganda Airlines ng'era agambye abadde agiddukanya bubi. Ssenyonyi ekyamuviirako ebizibu ebingi mu Kosasi era wali yali mubi naye ya highlighting ensonga okwatuka ne academic credentials z'omukyala nga yafuna omulimu nga talina mpapula za buyigirize yabunoonya atya kuba empapula ze nti baali bamutikira ne zibula. But at the end of the day Ssenyonyi abasiko walinze nti president w'eggwanga naye yamala n'azuula nti mu butuufu Uganda Airlines ekola bubi. Kitegeeza ku Kosasi yapaasinga kati wajja ku Loopu era yapaasinga. Yabagamba regional parliamentary sittings teziri economically viable era ne bebasuubiza tebijja kutuukirira. Bagamba nga parliament bagitwala mu region yo nga mukulaakulana nga mufuna ssente nga mukola ki bakolayo emu yaggulu. You can't explain why tebagendako Masaka, tebagendako mu West, tebagendako. Kitegeeza bakonfaminga nti kye yali abagamba ku regional parliamentary sittings bo kye baali bayogerako tekyali kituufu. Okitegeera tekyali kituufu. Kyovula babaziyimiriza nga economically it doesn't make sense. Omusajja era n'apaasinga. So bano balumu babwanika bamafayasi balulume balina concept eri nti nno abaludde ku kaalo kano nga waka opposition be balina okuba nga bali mu bifo. Kyekisinga n'obaluma ku Bobi Wine balabanga position society mwemutadde be balina obeeramu bamunyagwa era bagamba Bobi Wine oyonoonya opposition yaffe. So kyo kimu kye baali baagala okukola ku Ssenyonyi abadisprovinze nti akoze bulungi. Kati etteeka lino lijja mutima ki? Lijja mutima nti Ssenyonyi tavuddeeko mukama we abalemesezza ebintu byonna era olabe endowooza ya Ssenyonyi eri in line with Bobi Wine omuntu gwe basinga obutaagala. Ku mulundi guno era NUP ye yasinze ababaka ku opposition. Kitegeeza senga bitambulanga bibadde nga bitambula Bobi Wine era waddemba okulonda omuntu omulala n'amuzimba oba okulemezaamu Ssenyonyi kye basinga obutaagala. Kati tugenda wano parliament egenda kuggwako baleese etteeka lya lumu ku Thursday baliteeseeko oba baliyise kibe nti opposition yonna eronda ani agenda okuba leader of opposition. Era abagambye nti Nkeretanyi tewali kisobola kumuwangula. No weapon formed against Nkeretanyi will prosper. Mu musango abazze okuwa obujulizi batekinishan abatunulidde CCTV cameras oba footage bagambye mulimu ennaku oba video za emirundi ng'esatu nga nkwatemu. Bagamba mu 2020 CCTV footage oba between saawa 10 newe saawa 11 newe saawa 3 ez'okumakya bano ndowooza ennaku ze bamuvunaana oba ze bayinza okugamba nti atwaliramu ebintu bamweditinga taliimu muki mu footage. Essaawa ezo mu CCTV cameras zikola ki teziriimu. Abajjukira Nkeretanyi ono bwe yawangula akalulu ke bagamba yabbye akalulu tuddemu tukabale. Nkeretanyi addayo babale akalulu. Manyi kyatuukawo obubokisi kwaliko obutampalinge nabwo obuggulewo bw'atyo Nkeretanyi bw'ajja muki mu parliament ng'etteeka liraga nti senga obeerawo mu kuddamu okubala obululu ne kizuulibwa nti obubokisi bwakwatibwamu awo okubala obululu kukoma ne tusigaza ebibaddewo. So embeera eno yeemu gye ndaba mu musango guno nti omusajja bw'oba ogamba ku nnaku z'omwezi bweziti ne bweziti yabba ne batuuka ku nnaku z'omwezi ezo abakugu ne bagamba CCTV footage kweze ennaku kamera zaali teziriiko mu ssaawa ezo. Kitegeeza temulina bujulizi bukola ki
bumulumika kuba yasobola okugamba nze sinze operator wa CCTV footage oba cameras woba waziteekayo gwe nga owner nozimountinga ku bisenge naona nezikwata what explains essaawa ezo kamera ezo okuvaako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nze Haji Yasin Kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikulini yo. Focus 360 the final channel kwoli nga bulijjo tubeerawo kubanga tubawa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda and of course buli wondaba wano mbeera from my point of view okusinziira bwendaba ebintu yesterday musajja wange wa kamera yafiiriddwa jjajjaawe so twabadde mu kuziika kyetuvudde tetwazze namba emu naye ebimuliko biraba so today tusazeewo netugamba katujje tube nga tukola kyetwabadde tulina okuba nga tukola olunaku olwajjo mbawe from my point of view naawe gyoyinza okulaba nompa endowooza yo nga bulijjo tuba tusibwako Haji Yasin Kiza musomi wa ddwa gwalina ebizibu ebyenjawulo osobola okukwira ku namba y'essimu eyo wansi gyolaba nobeera ng'osobola okumanya ebisingawo n'oyambibwa mu ngeri y'emu oba endala ate era nenkugamba gwe wenna ayagala okubeera nga okozesa internet entuufu bagiyita Airtel gyoba okozesa ate nga Airtel ekugamba erina over 50 million in prizes for grabs okubeera nga osobola okuzeefunira prizes ezo ez'enjawulo nga engeri eri very simple kozesa Airtel money okusasula byonna byoba osasudde mu supermarket fuel stations buli kyoguze ng'okozesa Airtel money bwoti oba nga oyingira chances z'okuwangula smartphones, hotel stays, spa treatment, dining vouchers n'ebirala bingi nnyo. Ekyo n'ogenda kifuna otya genda bugenzi ku mukutu gwo gwa Airtel onyige *185*9# obe ng'osobola okukola transaction ng'osasula Airtel money yenyinza okugamba eri instant, secure, borderless era nga regulated by Bank of Uganda Airtel money. Gambye genda onyige *185# genda onyige *185*9# obe ng'osobola okukola transactions zonna zonoba okola. Internet era kozesa wa Airtel kugambye balina ebirabo mpitirivu ebiri wa 50 million in prize giveaways ng'okozesa Airtel money. Nga bulijjo ensonga tulinawo nga 3 ez'okwogerako. Ensonga esooka mwalaba President Bobi Wine ng'atadde akatambi ng'ayogera ku ssente ng'ayogera ku mataba agabadde mu kibuga ng'ayogera ku nsonga bulijjo eziruma bannayuganda era avaayo n'ayogera. Sigenda kwogera ku biki byabadde ayogera, ngenda kwogera ku Bobi Wine ng'omuntu. Akatambi kano ndowooza mukajjukira bulungi. Leero nga 6 Ogwokusatu 2026 nange njagala okugatta obubaka obusaasira eri baganda baffe bonna abasuubuzi abalina emmaali yaabwe yonooneddwa ne bannayuganda abalusuddemu obulamu bonna abakoseddwa olw'amataba agabadde mu kibuga Kampala n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Naye era kino kyongera okubalaga nti nga tuli mu Fugabbi nga tuli mu bukulembeze nga tebufa ku mbeera zinyiga abantu bino bigendagenda maaso okubeera bwebiti paka nga ffenna tukwataganye tukumanye ebikizibu ekiri era ne tukijjawo. Ekizibu kiri ku bukulembeze bukyamu buli omu bugenda mu affectinga. Leero kiri ku baganda baffe abasuubuzi, enkya kiri ku basawo babasomesa. Bye tuba tugamba bulijjo nti wali agenda kubeera bulungi okujjako nga ffenna tuli bulungi. Mwalabye Museveni bwagaba biliyoni ne biliyoni ez'omuwa omusolo nga tewali nsonga egasa abantu wabula ng'aziwa abantu abasobola omukubira endere n'omuwaanawaana ogezaako okusiba bannayuganda akatambaala baleme kulaba ebikyamu ebikolebwa binakuterezebwa bitya. Eyo no embeera gye tulimu nenjagala obbazaamu amaanyi bannayuganda mwenna
kibuno bwonna obubonero bulaga nkomerero ya nakyemalira nakutandika kwa Uganda mpya. Temugwamu maanyi badikiteta bonna mu byafaayo bafaanana ng'ab'amaanyi nga banatera oggwa. Awo baba banatera oggwira wesinga okulagira eryanyi n'osanga nga mutabani we akola buli kyambyone kyonna kyonna nga tewali kitongole kimukuba ku mukono. Tekiraga amaanyi, kiraga bunafu, tekiraga buwangazi, kiraga nti oyo ali mu kugwa, oyo ali mu kuvaawo. Okay. Waliwo sound ya Bobi Wine gye batera okukozesa nga abagamba mujja kiwulira. Bwe yakoledde video eno yabadde ayogera ku mataba agakuba abantu mu kibuga lwali lwakumeka olwo nga mukaaga. I think it's last week. Kituufu amataba gazze gabaawo naye impact gye gakubamu abantu kati mu business center abamu makyattributinga ku bizimbe bya Hamu nti byabikka omwala naye ng'ebizimbe baatulaga byagaziya omwala naye ate kiyinza okuba nga kiri tricky nti amazzi okuyingira okugenda eri mu myala we wali obuzibu ku mwala omuzimbe we wali obuzibu awo nti amazzi gatuukayo gatya wesanga inlets ze baateekako ziyinza okuba ntono nga tezisobola kumira mazzi ago in time oba ne negligence oba ne indiscipline y'abana Uganda. Jukira amazzi ago egaba gatambula gajiramu ebiveera gajirako ebiboxi gajirako kati byonna bigenda wali ewali inlet etwala amazzi wansi so bisobola okuzibikirawo ne gaba nga tegakyayingira ng'ate inlet weba ntono tegajja kuyingira so amataba gasobola okweyongera ne gabeera mangi. Enkulaakulana ku mwala nabyeka bataddeko amaduuka biki olaba kale we bazimba wakyuka but the problem eri ku mazzi which I believe it can be solved. Nafe netuteeka mu discipline amazzi ne gaba nga gasobola okutambula so ekyo ng'okitadde wali mwenna mujja kiwulira. Ab'Owino mwalabye waliwo section y'Owino gye baamenye nga abamenya bo tebalina lukusa tebakola ki naye nga bo abamenye. Sometimes oba okaana n'omuntu mu bya kooti asobola okukola ekintu kooti n'egamba state status quo nga bwe bibadde naye ng'awuggwe oba ovuddewo. So Owino mu ngeri emu oba endala awo yo yatambudde mpola mpola. Kyemmanyi mu myaka ng'etaano mukaaga wasobola okuba nga tewakyali Owino wetyo paka yadi we yagenda naye ate nze nensigala nga mbagamba nti ekifo ng'ekyo kirina okulaakulanyizibwa. Tusobola kubeera nga tusigazza obuduuka obwa fuleemu mu kibuga wakati nga space yonna engulu waggulu eyonoonebwa but ng'ebyo byonna enkulaakulana ejja I think handling y'abantu yesinga okuba enkulu. Abantu bano abaliwo abakolerawo mubahandolinze batya obutafiirwa bizinesi zaabwe oba promisinga nti maybe muveewo bwe tunaamala okulaakulanya mwe mujja okusooka okudda oba okitegeera. Ndowooza abakola ku byenkulaakulana basobola okutunulako mu mbeera eyo ne babeera nga kubanze kugambe wali park yard kati wali Hamu wali better than when park yard was there. Naye era n'aba park yard engeri gye baavaawo omuliro gukwokyeza biki envaawo yenzibu naye ng'enkulaakulana ye erina okubeerawo. Kale that aside katwogere ku video ya Bobi Wine eno ng'omuntu content alimu tumulabye you can agree to disagree but now njogera kyena readinze mu video ya Bobi Wine era nze yankwasize ennaku. Omanyi wategerera omusajja nga ali ku kisenge obanga embeera egaanye omulabira nnyo ku birevu abalina ku birevu kati ngaffe olaba ebirevu nga bizisse nga Bobi yabadde alabise kikulaga embeera nti si nnungi because most times obeera nga olina stress olina ebikutawaanye ebikususeeko ebirevu bye bisooka okukuloopa. So video eno endaga nti Bobi Wine tali bulungi because era yeekwese
tasobola kwerabirira nga wali na kwerabirira. Olaba ka video kano buliwe yatanga buli ka video nga abantu batracinga background ne bagendayo ennaku zina mukwata video yafunye technique etalaga background either wabeerayo white background ne flag oba kati nga wano olaba ku mugga guno yakagubeerako emirundi ebiri omwala guno oba mugga oba simanyi naye tosobola kumanya wawe guli olw'engeri gye bakapturinga mu video. Kitegeeza maybe ali eyo yeekwese. Irawe mbadde njogera nabo ne ngamba naye Bobi Wine byayogerako byonna bituufu naye weesanga Abannayuganda tebannakiwulira kimala naye era nga basobola okuba balina kye bawulira bati nga tebalina kyakkola. Katonda ne mugamba naye lwaki Bobi Wine tayitamu n'agenda mwekizayo kubanga oli asobola okugamba nti ani amunoonya nsuubira ye ategeera embeera gy'alimu okusinga ffe. By the fact nti no ne kaakati ewakaawe wakyaliyo abasirikale tebaliyo kumuwa guard of honor ng'akomyewo kitegeeza baliwo okumukwata sikyo kiri. Tosobola gamba nti abasirikale bali awo ewa Bobi Wine bagenda muwa guard of honor ng'akomyewo. Saba mugamba Bobi Wine gye weekwese vaayo biki teri akunoonya then tosobola kunnyonnyola lwaki abasirikale bali ewakaawe so yaba akitegeera. But nze ne ngamba Bobi Wine waaba ayiseemu n'agenda mu nsi z'e Bulaaya teri ajja kuvunaana Bobi Wine kuba buli ekyetaagisa yakikola. Campaign mu mateeka yazikuba akalulu n'akanoonya mu mateeka. Ba presidential candidate bonna embeera embi era yatambuliranga ku ye weesanga ye yali yekka mu byaddala. Okimanyi waliwo ababeerawo nga tebali mu byaddala nga bazze just kujjuza ballot paper bangi era mu abalaba obulamu era bwaggwa dda bo tebaali mu byaddala. Weesanga abayinza okugamba nga aba presidential candidate abalala bo we bali teri abanoonya wali obabuuzizaako oba baali mu byaddala oba baali mu katemba. Bobi Wine akulaga ye ebibye byaki byaddala. Empisa gye bamuyisaamu eraga nti ono ye ali mu byaddala. So woba mu byaddala waliwo ebisobola okutuukako nga byo byaddala okitegeera. Bwe nsoma video ya Bobi teri ayinza kunenya Bobi ng'ayiseemu kugambye tasobola kuddaka kuba abasirikale abali ewaka tebaliiwo muwa guard of honor. Sabagamba tebamunoonya poliisi temunoonya buli omu agamba temunoonya naye ng'ate bali wakaawe ekitegeeza nti tebaliiwo okumukulisaayo wagyabadde. Weesanga ye alina kyamanyi ffe kyetukala ki kyetutamanyi. So embeera eno y'okubeera nga ali eno gyakolera obutambi ereeta buleesi nnaku. Nze ndowooza abawagizi ba Bobi Wine bonna gye bali tebasobola kumunenya mbu yagenze kitegeera. So I think ne bw'aba ayiseemu yonna yonna gy'anaagenda teri agenda kumunenya. Ndowooza yange naye nga embeera y'omukulembeze si nnungi. Nsomye mu ka video kugambye tetutunulira content tutunuulire the subject eri mu video that is Bobi Wine endabika gy'alabikamu n'embeera gy'oyinza oteebereza gy'ayitamu. Ng'eno poliisi egamba teryamunoonya naye ng'amaka makuume. Eno Abannayuganda bagamba abamu bamubuuza ozzaako ki yabagamba mu kuba akalulu era ye yalina kusaba kalulu ne mukamuwa oba ne mutakamuwa yakikola mu mateeka. Kati ebyaddako awo nange byannema okutegeera. Oyinza okuddawo mu comment section n'obeera ng'osobola okubeera nga onyinnyonnyola gwe kiki olowooza. Bobi Wine waayitamu n'agenda e Bulaaya n'abeerako eyo n'asaba oba asayiramu waliwo omuwagizi waayinza okumuvunaana
era ye omuwagizi amuvunaana anaatugamba nti ky'omusajja kyatakoze gwe kyewali osuubira kyayinza okubanga kyeyandikoze kuba yakolaze nti yagoberera amateeka paka we gaggwayo. Anyway, that aside, katweyongereyo. Nkeretanyi olunaku olwajjo bamutute mu kooti, yayiseko mu kooti nga bamuvunaana omusango ogw'okubba kateni eziri worth 3.7 billion. Bali abantu nga bana. Omusango ogwo bagumugulako oluvannyuma lw'okuwangula akalulu. Ye Nkeretanyi agamba this was politically motivated kuba mulwanyisa mu byobufuzi naye tabbangako kapeti zino. Kyo kituufu kiri nti kapeti eziri worth 3.7 billion ezo kapeti woba ozitwala oleeta zino zi containers 40 feet ndowooza nga zibanga mmeka Gerard. Container katugambe walina okuba abaddewo trailer ezitutte kateni ezo. Container ezize zitwala kateni ezo ate nga tezisobola zitwala mulundi gumu kuba woba ozibba eziri worth ng'olina kwotoola kitegeeza oba okikoledde ebbanga ddene nga buli mwezi otikkayo container emwemu. Naye weewuunya era abagambye nti Nkeretanyi tewali kisobola kumuwangula. No weapon formed against Nkeretanyi will prosper. Mu musango abazze okuwa obujulizi batekinishan abatunulidde CCTV cameras oba footage bagambye mulimu ennaku oba video za emirundi ng'esatu nga nkwatemu. Bagamba mu 2020 CCTV footage oba between saawa 10 newe saawa 11 newe saawa 3 ez'okumakya bano ndowooza ennaku ze bamuvunaana oba ze bayinza okugamba nti yatwaliramu ebintu bamweditinga taliimu mu footage. Essaawa ezo mu CCTV cameras zikola ki? Teziriimu. Abajjukira Nkeretanyi ono we yawangula akalulu ke bagamba yabbye akalulu tuddemu tukabale. Nkeretanyi addayo babale akalulu. Manyi ekyatuukawo obubokisi kwaliko obutampalinge nabwo obuggulewo bw'atyo Nkeretanyi bw'ajja mu Parliament ng'etteeka liraga nti senga obeerawo mu kuddamu okubala obululu ne kizuulibwa nti obubokisi bwakwatibwamu awo okubala obululu kukoma ne tusigaza ebibaddewo. So embeera eno yeemu gye ndaba mu musango guno nti omusajja woba ogamba ku nnaku z'omwezi bweziti ne bweziti yabba ne batuuka ku nnaku z'omwezi ezo abakugu ne bagamba CCTV footage kwezi ennaku kamera zaali teziriiko mu ssaawa ezo. Kitegeeza temulina bujulizi bukola ki bumulumika kuba yasobola okugamba nze sinze operator wa CCTV footage oba cameras woba waziteekayo gwe nga owner n'ozimountinga ku bisenge eyo naona ne zikwata. What explains essaawa ezo kamera ezo okuvaako? Ekisooka, from my point of view, kamera we zaaviirako oba we zigambibwa okubanga tezaalikodinga ze ssaawa either ze babbiramu nga carpet oba okitegeera. Naye ekyo kiba kitegeeza nti whoever is in charge of the CCTV footage then ayinza okuba ye yajabba nga yasobola okgenda najjako kamera obanga it's a clip nene ekola inside job negamba kati kusaawa wezi tijjako tumale tuyiseewo emaali y'omugagga bwe tumala okgenda tuzeeko. Kati oba olina okuleeta obujulizi
obupiininga omuntu oyo nti ddala yaliwo mu kifo ekyo nga ezo essaawa z'ogamba ze yabbiramu omaze okugamba nti essaawa baazisalamu oba ontegeera. So Nkeletanyi I think is going to walk away scotch free nga talina kimutuusiddwako wadde ku musango muvunaana. Lwaki? Essaawa ze wabadde mu musango nti yabba kapeti, ba expert bagambye essaawa ezo footage kamera zaali teziriiko. Kitegeeza tolina bujulizi bugatta victim oba suspect ku scene of crime. Okitegeera? Naye ekirala ne kisobola okubeera nga abamulwanyisa mu by'obufuzi nabo bayinza okuba baamala okuloopa omusango ne balaba nga ddala mu ssaawa ezo tewaali bobbi, bo bennyini ne beeditinga footage waabwe ne bamubuzaawo. It is two way. Either ababbi bakozesa amagezi okuggyako CCTV camera oba abaaloopa nga bayina political motives balabanga ennaku ze baawaayo omusajja teyaliiwo ne basalawo ne bagamba footage katumu editing. Kitegeeza oyo yenna ali in charge of cameras most cases nga yaba omugagga kuba CCTV footage gwe twogerako ennaku zino abantu abalina business osobola newaka kamera bazisetinga nga osobola okubeera nga oli yonna gy'oli ng'ozirabira ku ssimu yo. Teweetaaga kuba nti n'ogenda kujja ku kompyuta ogambe kandabi ng'ebintu bijja buzi ku ssimu yo, ng'essimu yo esobola okumanya ebiriwo nga ndowooza ofulumye n'eggwanga nga bya intaneti. So omuntu ali ku level esobola okubbibwako 3.7 billion in carpets, twogera ku billions of money, aba ku capacity esobola okubeera ne CCTV footage asobola okuba ku ssimu ye nga kamera ze azimonitalingira ku ssimu ye. Si bye bino nti weeyiyo oguleyo bukamera oteekaawo oluusi ne kompyuta ejjule kaveeko. Bakugamba babba 3.7 billion worth of carpets. We wabeera babba kitegeeza ono omuntu alina carpets ezisukka this amount of money in stock. Kubeera teri ayinza kubba kumalawo dduuka atoolatoolako katonotono nga weyeebuzaabuza. Si bwe kiri? Kitegeeza omusajja gwe bagamba gwe babba yalina carpet weesange ziri worth 10 billion. So CCTV footage w'omuntu ali ku level eyo ey'obugagga tasobola kufagabula atyo. Kati awo waliwo kagapu kali akagamba omusajja tebabanga bamuyeeya lwa byabufuzi nga emisango giri politically motivated mu scenario eno. Naye ebyo just yezimu ku grounds ku bujulizi bakugamba oleeta mu kooti tekitegeeza nti omusango teguliiwo. Naye batandika okubamu obujulizi. Jukira obujulizi obusingayo bwebwe obupulesinga victim oba obupulesinga suspect ku ground, either simu, either fingerprints oba CCTV footage. Kati obujulizi obusinga amaanyi bwe butandika obulawo kiba kitegeeza omusango gutandika okufa. Si bwe kiri? Ojja genda oloope bagambe tukakasa tutya nti yakikola nti bannaaye fingerprints ziraga oba emmotoka ye ku luno olunaku bagirabako mu kifo kino oba kamera z'omu kitundu zamukwatako mu gundi. Kati bakugamba leeta obujulizi n'ogamba essaawa ezo ze naloopye omulamuzi footage wange waliwo eyamusalamu oba kamera zaali zivuddeko. Omulamuzi oba tomulekedde choice. Era ayinza okugamba nti okusinziira ku bujulizi obuleese tebumala kulumika muntu ono ku musango, n'olw'ensonga eyo is innocent till proved otherwise. So Nkeletanyi bw'atyo Katonda wakyamulwanira entalo. Kugambye n'akalulu yakajja mu mannyo ga mpisi bamugamba wawangudde akalulu oba kwabulako obululu oba bumeka, ne bagamba tuddamu okubala
bagenda okutuuka nga obubokisi bumenyese. Kati wano wali obubokisi bwamenyeka bwatyo naawona. Okitegeera kuba senga obubokisi tebwamenyeka nkakasa bandikoze ebintu ng'ebyannameere. Kuba ennameere n'obubokisi bwamenyeka ne bagamba katugende mu maaso tubale omulamuzi y'omu. Naye Nkeretanyi ye kwolwo omulamuzi yali azuukidde ku sayidi ntuufu. Obubokisi ne bumenyeka n'amugamba tukomye wano okubala. Bwatyo akalulu n'akajja mu manyo g'empisi ezaali zaagala okukabba. Pozi era ali avuganya ate taata wa Nammeere. Omulamuzi yakikola atya? Taata ye ne gumusinga omwana ye n'awangula nga ebintu bye bimu. Scenarios ezimu za obokisi kumenyeka. So Nkeretanyi ku musango we gutyo akyali n'omukisa ogusimatuka. Akyali n'omukisa ogusimatuka okusinziira ebintu nga bitambula. Anyway, nga tweyongerayo. Tuli mu kiseera ky'akalulu. Ogenda kuŋŋamba akaawa. Tuli mu kiseera ky'akalulu aka Parliament okufuna wa speaker ne deputy speaker. Naye mu kiseera ky'okufuna akalulu ako ne leader of opposition oba opposition naye efuna gwe bayita lopu. Lopu ebiseera ebisinga oba ebiseera ebiwedde byonna emabega lopu azze alondebwa political party ebeekutte ekyokubiri nga ekibiina ekyo oba pulezidenti waakyo alonda omuntu agenda okubeera eri nga supervisinga emirimu gya gavumenti. Era tewabadde nga wokko buzibu bwonna, tubadde tukimanya nti FDC ewangudde be balina lopu. Okuva FDC bwe yajja mu bintu bino eby'obufuzi ebadde ereeta lopu. Era nga balopu bajja bakyuka bavaako ono naddako naye nga bonna ba FDC nga tewali akayana. Entabwe evaawa. Nuupu etandika okuwangula. Ejja mu kifo ekyokubiri Gerard obudde. Ejja mu kifo ekyokubiri. Nuupu bw'ejja mu kifo ekyokubiri ereeta lopu. Omusajja ow'ebitaano masayansi. Masayansi ow'ebitaano ajja afuuka lopu. Bw'afuuka lopu tewaali buzibu bwonna. Era buli omu n'agamba asaanidde. Obuzibu bwa lopu buvaawa? Buva ku musajja masayansi okugibwa ku bwa lopu. Ne bateekawo Joel Ssennyonyi. Awo nno olutalo luno we luva lwe tulimu olwaleero lwe ngenda okukubira. Kankukubira akatambi kano onnyonnyoke ensonga eno era nzikutemeretemere ensonga zino otegere lwaki tuli wano olunaku olwaleero. Ebbago ly'ennongoosereza mu tteeka erifuga Paalamenti eri Administration of Parliament Amendment Bill 2024 lyaleetebwa omubaka wa Mityana South Richard Lumo mu 2024 ng'ayagala wabeewo ennongoosereza ezikolebwa okusobozesa ababaka mu bibiina byonna ebigwa ku ludda olwabula gavumenti okwetaba mu kulonda kulira oludda luno. Muyite Leader of Opposition ng'agamba nti si kirungi ekibiina ekimu okutuula ne kibasalirawo omukulembeze waabwe mu Paalamenti. Ebbago lino lyatunulwamu akakiiko ak'ebyamateeka nga kakubirizibwa omubaka wa Bukooli North Stephen Bakka Mugabi era ne kakola alipoota naye kitutte ebbanga ddene nga alipoota eno tereetebwa mu Paalamenti okutuusa olwaleero. Ebbago ly'omubaka lumu lwe liteekeddwa ku lukangaga lw'ebinaateesebwako Paalamenti bw'enaabezeemu okutuula olunaku lw'okuna wiiki eno. Kino kireeseewo akasatiro mu babaka ab'ekibiina kya NUP era nampala w'oludda oluwabula gavumenti John Baptist Nambeshe azikubyemu bukiika n'awera nti bagenda kusimbira ebbago lino Nakakongo. Teriize mu mutima mulungi ndi ligenda kuyamba oba kutereeza enonda y'abakulu oba abakulembeze ab'omupate. Eriize nga litunulidde official opposition eya NUP. Agamba nti afuuka omukulembeze w'oludda olwabula gavumenti balonzi be bamusalawo kubanga be basalawo ekibiina ekikwata ekyokubiri mu kalulu olwo kyo ne kisalawo agenda okutuula mu kifo kino. Nambeshe agamba nti kikyamu era kimenya mateeka ababaka okutuula ne beerondera akulira oludda olwabula gavumenti ng'ate eggwanga litambulira mu byobufuzi by'ebibiina ebingi. Ekyo kikyamu nnyo. Ekyo ate kijja kubanga kikontana
ne ssemateeka kulokuba ssemateeka bw'ogenda mu Bill of Rights ekkiriza omuntu abeere ati liberty kwesalirawo kati nga article 23 ya personal liberty, right to personal liberty, naye waliyo article 29 ya freedom of expression, assembly n'ebirala. Yeewuunya butya ababaka mu bibiina byagambye nti biri mu bufumbo ne NRM ate okukkirizibwa okutuula bakuba akalolo kwani agenda okulembera oludda oluwabula gavumenti. Awo oba owadde ekibiina ekiri mu buyinza kusalawo ani abeera leader of the opposition. Bwe basalawo nti ebibiina bino binnaffe biri mu opposition ate nga birimu ebisinga obungi bisinda mukwano ne NRM, kati awo balinga indirectly bawadde NRM omukisa kutusalirawo. Omwogezi w'oludda oluwabuzi mu Parliament Helen Nakimule naye yeegase ku nnamba eky'okuwakanya ebbago lino lyagambye nti ligenderedde mu kunafuya opposition. Agamba nti wandibaawo ekkobaane ery'okwagala okubakakaatikako omuntu. Bwe baba nga bagamba nti bagenda kulonda loopu ne bashadow minisita bano abeerondera, so nze ndowooza kino kigezaako kuggyawo maanyi ga National Unity Platform. Naye ate tewali gavumenti mu nsi zaffe zino ezikyakulaakulana eteetaaga ludda luvuganya. Wabula bo ababaka abamu mu NRM bagamba nti ebbago lya lumu lirimu eggumba. Tekwandibadde mutawaana abakulembeze okulondebwa ne Parliament lwakubanga bali memba ba Parliament. Speaker tumulonda tutya feba abasinga obungi mu Parliament aba NRM. Naye tetusalawo Parliament yonna eronda. Mu bbago lino lumu ayagala ekibiina ekisinga ababaka ku ludda oluwabula gavumenti kiweebwa omukisa okusindika amannya agasukka mulimu bo ababaka beerondere gwe baagala. Fred Kajubi yakusakidde eggulire lino. Okay. Wano wetuli ebbago lya lumu eryokulonda leader of opposition. Lumu agamba leader of opposition ayina kulondebwa ebibiina byonna ebibeera ku ludda lw'opposition. All opposition political parties should take part in selecting the leader of opposition. Ensonga ze zaawa agamba bonna baba opposition. Kitegeera era agamba ekibiina kisobola okubalondera omuntu bo gwe bataagala bakulembera ng'aba opposition. Ye ng'agamba ekibiina kireete amannya 3 bakuba akalulu kwabo abasatu ani anaakulembera. On the look of things waba abyogera olabira ddala omusajja akozesezza amagezi era ng'olaba ensonga gy'ayogera yandibaamu amagezi. Bw'oba obiraba oyinza olowooza nti yandibaamu amagezi era on paper it might look nice, naye ebintu byonna nga bigenda okubaawo mu politics osooka ne weebuuza bijjidde mu mutima ki? Omutima gwe gufuga enkola y'amateeka. So nkugambye tugenda kutunula tulabe lwaki ensonga eno ezze kati. Ensonga eno yajja ddi? Ensonga eno ejja nga batandise regional parliamentary sittings. Mu regional parliamentary sittings ze baasuubiza eggwanga nti parliament wenejja mu region yo ng'ofuna enkulaakulana, basooka na ya northern ne bagenda eggulu. Egundi ya lumu eno gyejja. Wabula mu kugenda eggulu NUP oba Joel Ssenyonyi leader of opposition yawo yagaana aba opposition okugenda era aba NUP tebakola ki? Tebagenda. Abaali bagikiririzaamu abalala aba NUP by the time nga essaawa eno tusobola okugamba ba DF bagenda. Okitegeera ne balaga nti bo bagenze era ebbago lino we lireetebwa ndowooza yali wagira yali Abedi Bwanika. Essaawa eno mu Parliament amalako kisanja ekibiina kye tekirinayo wadde omubaka. Kyova olaba oluusi oba okola ebintu abagamba gy'otega amaggwa ye yali assured ng'ali kushuwa nti alina okuba mu Parliament eddaka era ng'agiteeseza n'amateeka aganaakolayo, naye ng'ate Katonda yalina programu ze endala nnyo
tigana amateeka gokola ng'olowooza olina gw'oyagala olumya ogeetegekera mu maaso tojja kubaamu. Loopu w'ekiseera ekyo eyavaako embeteze eno yani Mathias, ekisooka bwe bajja Mathias ku bwa loopu, opposition enkadde erina DP buloko lineage eyo ya DP yawulira nti Joel Sonyonyi tasaanidde kuba bo balaba mwana muto, ebirowoozo byalina bya Robert Kyagulanyi president we, era baakikuba nnyo, but between you and me omusajja aba disprovince abalaze nti ye fasemi ogenda mu parliament naye akoze ku kosasi n'akola bulungi nnyo, era okulaga nti akoze bulungi nnyo bye yayogerako Joel Sonyonyi kaakati tubirabyeko. Yayogera ku Uganda Airlines nti erimu emivuyo mingi, ne bamuvuma ne bagamba tamanyi byakola era biki. Tugenzo malako omwaka, tugenzo tandika guno omwaka nga President Museveni agobye omukyalo yali akulira Uganda Airlines ng'era agambye abadde agiddukanya bubi. Ssenyonyi ekyamuviirako ebizibu ebingi mu kosasi, era wali yali mubi, naye ya highlighting ensonga okwatuka ne academic credentials z'omukyala nga yafuna omulimu nga talina mpapula za buyigirize, yabunoonya atya kuba empapula ze nti baali bamutikira ne zibula. But at the end of the day Ssenyonyi abasiko walinze nti president w'eggwanga naye yamala n'azuula nti mu butuufu Uganda Airlines ekola bubi, kitegeeza ku kosasi yapaasinga. Kati wajja ku loopu era yapaasinga, yabagamba regional parliamentary sittings teziri economically viable, era ne bebasuubiza tebijja kutuukirira. Bagamba nga parliament bagitwala mu region yo nga mukulaakulana nga mufuna ssente nga mukola ki, bakolayo emu yaggulu. You can't explain why tebagendako Masaka, tebagendako mu West, tebagendako. Kitegeeza bakonfaminga nti kye yali abagamba ku regional parliamentary sittings bo kye baali bayogerako tekyali kituufu. Okitegeera tekyali kituufu, kyova olaba baziyimiriza nga economically it doesn't make sense. Omusajja era n'apaasinga. So bano balumu babwanika Mathias balulume balina concept eri nti nno abaludde ku kaalo kano nga waka opposition be balina okuba nga bali mu bifo. Kyekisinga n'obaluma ku Bobi Wine, balabanga position society mwemutadde be balina obeeramu bamunyagwa, era bagamba Bobi Wine oyonoonya opposition yaffe. So kyo kimu kye baali baagala okukola ku Ssenyonyi, abadisprovince nti akoze bulungi. Kati etteeka lino lijja mutima ki? Lijja mutima nti Ssenyonyi tavuddeeko mukama we, abalemesezza ebintu byonna, era olaba endowooza ya Ssenyonyi eri in line with Bobi Wine, omuntu gwe basinga obutaagala. Ku mulundi guno era NUP ye yasinze ababaka ku opposition. Kitegeeza senga bitambulanga bibadde nga bitambula, Bobi Wine era waddemba okulonda omuntu omulala n'amuzimba oba okulemezaamu Ssenyonyi kye basinga obutaagala. Kati tugenda wano parliament egenda kuggwako, baleese etteeka lya lumu ku Thursday baliteeseeko oba baliyise kibe nti opposition yonna eronda ani agenda okuba leader of opposition. Ensonga esooka, opposition parties eziriwo ezisinga ziri compromised, zikola bulungi ne NRM. Kitegeeza senga etteeka lino liyita tutuuse okufuna leader of opposition ng'ali NRM leaning, wadde ayinza okuba nga memba wa NUP, naye nga wolaba ow'ebitaano yali memba wa NUP ne bamwebaza okubeera opposition leader omulungi, ekitaasanyusa mukama we. So oyinza okulaba awo nga NRM eyingidde mu parliament omwo nga it is NRM versus NRM, ng'ensonga eziruma abantu, ensonga eziriko eggumba leader of opposition tazikola ki, tazoogerako nga bebalonze owaabwe. Kuba ebibiina ebisinga when you said DP ababaka baayo bajja kulonda leader of opposition, kyokka ate nga DP ekulaga
erina enkolagana nungi nnyo ne gavumenti era balinayo ne baminisita kati eyo n'ogijjawo. Bw'ogamba UPC ezze erina enkolagana ne gavumenti era nga naye erinamu minisita, eyo nayo n'ogijjawo, naye ejja kugamba opposition. Ogambe nti FDC sente ezaabawula ne beesige na biki bakugamba zaava mu gavumenti, ekitegeeza nayo si opposition ntuufu, n'ogiteeka wali. Ani omulala ali eyo? ANT enayo mubaka omu, Mugisha Muntu alinayo omu, that is just one. Naye kati pate kyendala Jema naye erina enkolagana ne gavumenti, nendooza terinayo yo mubaka. Naye mukana akalulu bano bonna era wootasuubira b'opposition kukawakanya kiriki, bonna abali emabega w'ekintu kino wetteeka lino okulireeta mu parliament tebaliimu. Kitegeeza they will vote nga bamanyi kye bavooti nga tekigenda bakolako. So kijja kuba kyangu nnyo okugamba nti obebbaasa zitambule muyiseewo ekintu kino tukyetaaga. Eyo nsonga emu. Opposition eri compromised. Ensonga bana bagenda olonda tebakomyewo mu parliament abasinga abakiri emabega. Kitegeeza etteeka lisobola okuyita, naye ate mu mateeka bwe litasobolera kuyita weewano. Bagambye nga speaker tumulonda ne deputy we, naye lopu tali ku level ya speaker, lopu ali ku level ya prime minister. Okujjako nga abantu bano batugamba nti prime minister naye bamukubako akalulu mu parliament, then our leader of opposition alina okubanga akubwako akalulu. Naye wabanga prime minister takubwako kalulu, bannayo beera weewunza okugamba nti ate ye leader of opposition ogenda mukubako akalulu nga ba speaker. Kivula nkugambye nti no, abasajja bana ba honorable oba abatunuddwa nga mbu abayivu basobola okuvuga mu bintu nga otidde buti kurizoninga nabo. Naye kati katubabuuze, bagamba nti speaker bamulonda ne deputy we, baagala otugamba nti leader of opposition ali ku level ya speaker. Kale mutubuulire, prime minister NRM emulonda bamukubako akalulu bonna bamulonde? Ekintu kiri nti prime minister President Museveni amwerondera according to his wish. Era the leader of opposition, the second over the party that came out second, je tugamba nti kati ye opposition yesinga obunene, president waayo yalina okulonda lopu waayo. Kuba ba prime minister ne lopu babeera balina kupushinga biteeso byaba president baabwe. Speaker aina kubiriza parliament yonna regardless of the political party, wadde owa NRM era yawangula because bebasinga mu numbers ennyingi. So wala abasajja abano nga boogera ku madaala ngolowooza bakozesa amagezi mangi, just bakizuula nti maybe abantu abasinga manyi waliwo omuntu wakutya oyo honorable oyo musajja muyivu yayogedde oyo looya, ne looya akola ensobi kyova olaba alina emisango gy'atawangula. Okitegeera? So kino ekintu kya mutima mubi ate era tekiri mu mateeka. Mutima mubi nti aba-opposition abakadde batya nnyo okulaba nga opposition empya ejja mu parliament ey'abaana abapya nga ba Ssenyonyi. Tebereza senga Lubongoya yayingira, kyova laba Lubongoya bamulwanyisa. Tebereza senga Bwaiswa Mufumbiro yayingira, wabadde oddamu okufuna opposition ate tamanyi n'eri gye bagambe eyabase mu jju. Okitegeera? Kyova olaba bo n'akalulu kaabwe okubakuba kati nga gundi Lubongoya ne Waiswa Mufumbiro. Can you imagine nga NUP erina Ssenyonyi, erina Waiswa Mufumbiro, erina Lubongoya, bonna nga bali ku full of parliament, erina Muwanga Kivumbi, erina Nambooze. Oba kitegeera? Eyo ebeera tiimu kabiriiti ebanga Arsenal eyani biteni kabiriiti. Naye NUP bakulaze nti bagirwanyisa okuvanga ne mu electoral commission just
buli muntu gwe bajjangayo mbu emikono gye signatures bazi yalingawo NUP yokka yabeera denominated mu baleaders sugenda tukamubulula obumu nga abe NUP tetunakuba kalulunga electoral commission yabajjeemu dda ku lw'emikono ekibiina mu Uganda kyokka ekyakola ensobi mikono yali NUP osobola okwebuuza kijja kityanga ebibiina byonna NUP yokka yakolanga ensobi mikono n'otegeera nti tekisobola kubanga yali ensobi it was a design emisango gyonna egiri mu kooti tuddemu tubale GNUP okitegeera nti already NUP balina kibatajjagalako politics waayo ndowooza tebakola ki tebamwagala balabanga waddala nnyo ate nga opposition eri politics waayo yali wakubeera awo kukolayo kasente okitegeera kikunyonyola lwaki senga Besigye yali asobola okubanga abeerawo ng'avuganya Mwami Museveni ebbanga lyonna abantu abamu bandifiiridde ku bwemupi nga bavuganyiza emirundi 8 because they are politicians not of opposition but by politicians of positions nti bwe tebalina buzibu kukyusa gavumenti baagala ebeewo kasitabo babanga balina obwemupi era kati nga mwalabona omusajja ayanono yatema amasanyalaze simambi yaliwo FDC nga wamaanyi nnyo olwamumma akalulu eyamuwangula NRM obusungu yaboolekeza NUP n'amaliriza nga obusungu muvo gye boolekeza NRM yamuwangudde mu kalulu yagijoyininze agamba nze bannaye kangende ne gye bampangudde wakiri bampeeyo akafo kentuulamu naye sisobola kubeerawo nga ndi mulamu nga sirina akafo kentuddemu oba ka RDC oba ka assistant RDC oba ka minister konna akanajja oba ka presidential advisor omusajja nga akaagala naye nga bakugamba musajja mugagga omanyi waliwo obugagga bwe butuuka nga olina buli kimu naye ng'omanyi oyagala kitiibwa ng'olina buli kimu esente olina obugagga olina naye ng'owulira akagambo ka honorable oba mu status RDC RCC nga kekokka keweetaaga era ng'oli willing okasasulira esente zonna zikasobola okubaawo oba okukola ekintu kyonna ky'osobola okubeera ng'okola okubeera nga okafuna okitegeera so lino etteeka ligenda kujja lisobola okuyita naye ekituufu kiri nti etteeka liriko amaaso so nga we mbagambye nti etteeka lino ery'okulonda leader of opposition nga all opposition parties ziri involved liri tricky lirina amaaso litunulire NUP because abalala olabira ddala nga they are in a bed politically within NRM kyekisooka ekirala bano ekyabaleesa lino etteeka baali bagezaako okuvunaana Ssenyonyi okuwakanya regional sittings zaabwe of which bagenda maaso ne bakolayo emu nabo ne bakizuula nti tekiri economically viable ne kibakuba so kuno kwekazaakaza just naye nga mu Uganda wotabira kushuwa ki etteeka kye ligenda okukola katulinde tubirabe kuba baga nsigadde mbagamba nti leader of opposition ali ku level ya prime minister leader of government business okitegeera prime minister alondebwa president ow'ekibiina ekiba mu buyinza it is his choice the same should happen this side ku kibiina ekiba kikutte position ey'okubiri mu ggwanga naye bano comparison gye baleeta comparison nti speaker alondebwa ne deputy we batubuulire baminisita era be babalonda babaveetinga buveetizi nga amanya agamaze olondebwa ba prime minister baani be babalonda no so tebeefuula bagezi nnyo si bagezi nnyo nga be balowooza kale basobola oba bagezi
naye ng'ekintu bakikozesa bukyayi ate bw'okola ekintu ng'okikozesa bukyayi then obugezi bwo busizinga tubbi. Bwe tubadde olunaku olwaleero nongera bongezi bajjukiza nti Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwalina ebizibu ebyenjawulo osobola omukubirako ku namba y'essimu eyo n'obeera ng'osobola okubeera nga osobola okutambula naye n'akuyambako mu mbeerera endala. Ate era nenkujjukiza nti Airtel has over 50 million prizes for grabs. Bw'okozesa Airtel Money bakugamba pay using merchant on Airtel Money and enter weekly draw to win smartphones, hotel stays, spa treatment, dining vouchers and much more. The more you transact, the more your chances of winning. Use the My Airtel app or dial *185*9# at any supermarkets, fuel stations, restaurants and more, because Airtel Money is accepted everywhere. Mbadde ngezaako kulaga nti no bw'okozesa *185*9# okusasula oba onywedde mafuta oba oguze mmere ku restaurant bwe kyokozesa okusasula oba mu supermarket bw'okozesa Airtel Money oyingira omukisa mu kalulu akagenda okubeera nga kakubibwa okuwangula ebirabo ebiri worth 50 million in grabs prize ez'okuwangula Airtel zekuteereddewo era nga kugamba ne internet ey'omulembe kozesa bukozesa Airtel ejja kubeera nga ekuwa internet edduka ku speed ey'ekizungirizi ate nga it is everywhere so olina ogenda tuuka ogambe nti tewali network. Airtel Money, it is instant, secure, borderless. Airtel Money is regulated by the Bank of Uganda and yes, by the Bank of Uganda. Anyway, nga bulijjo I sign out.